Essuula ey'asatu mu esatu. Bino bye biramago eby'abaana ba Isirayiri bwe baava mu nsi y'e Misiri ng'eggye lyabwe bwe lyali wansi w'omukono gwa Musa ne Alooni. Musa n'awandiika okusitula kwabwe ng'ebiramago byabwe bwe byali olw'ekiragiro kya Mukama, era bino bye biramago byabwe ng'okusitula kwabwe bwe kwali. Ne basitula e Lameseesi mu mwezi ogw'olubereberye ku lunaku olw'ekkumi n'ettaano olw'omwezi ogw'olubereberye, Ku lw'enkya, Okuyitako nga kuwedde, abaana ba Isirayiri ne bavaayo n'omukono ogwagulumizibwa mu maaso g'Abamisiri bonna. Abamisiri bwe baali nga bakyaziika ababereberye baabwe bonna, Mukama be yakuba mu bo, ne ku bakatonda baabwe Mukama n'awalana emisango. Abaana ba Isirayiri ne basitula e Lameseesi, ne basiisira e Sukkosi. Ne basitula e Sukkosi, ne basiisira e Yesamu ekiri ku mabbali g'eddungu. Ne basitula e Yesamu ne badda ennyuma okutuuka e Pikakiroosi, kyolekera Baalizefoni, ne basiisira okwolekera Migudooli. Ne basitula e Kakiroosi ne bayita wakati mu nnyanja ne bayingira mu ddungu, ne batambula olugendo olw'ennaku ssatu mu ddungu ery'e Yesamu, ne basiisira mu Mala. Ne basitula e Mala ne batuuka e Erimu, era mu Erimu waaliwo ensulo z'amazzi 12 n'enkindu nsanvu, ne basiisira eyo. Ne basitula e Erimu ne basiisira ku Nnyanja Emmyufu. Ne basitula okuva ku Nnyanja Emmyufu ne basiisira mu ddungu Sini. Ne basitula okuva mu ddungu Sini ne basiisira e Dofuka. Ne basitula e Dofuka ne basiisira e Yalusi. Ne basitula e Yalusi ne basiisira e Lefidimu awataali mazzi abantu okunywa. Ne basitula e Lefidimu ne basiisira mu ddungu lya Sinaayi. Ne basitula okuva mu ddungu lya Sinaayi ne basiisira e Kiberosukataava. Ne basitula e Kiberosukataava ne basiisira e Kazeroosi. Ne basitula e Kazeroosi ne basiisira e Lisuma. Ne basitula e Lisuma ne basiisira e Limoniperezi. Ne basitula e Limoniperezi ne basiisira e Libuna. Ne basitula e Libuna ne basiisira e Lisa. Ne basitula e Lisa ne basiisira e Kekerasa. Ne basitula e Kekerasa ne basiisira ku lusozi Seferi. Ne basitula okuva ku lusozi Seferi ne basiisira e Kalada. Ne basitula e Kalada ne basiisira e Makeroosi. Ne basitula e Makeroosi ne basiisira e Takasi. Ne basitula e Takasi ne basiisira e Teera. Ne basitula e Teera ne basiisira e Misuka. Ne basitula e Misuka ne basiisira e Kasumona. Ne basitula e Kasumona ne basiisira e Moseroosi. Ne basitula e Moseroosi ne basiisira e Beneyakani. Ne basitula e Beneyakani ne basiisira e Kolukagidugada. Ne basitula e Kolukagidugada ne basiisira e Yorubasa. Ne basitula e Yorubasa ne basiisira e Yabulona. Ne basitula e Yabulona ne basiisira e Eziyonigeba. Ne basitula e Eziyonigeba ne basiisira mu ddungu Zini, ye Kadesi. Ne basitula e Kadesi ne basiisira ku lusozi Koola ku mabbali g'ensi ya Edomu. Alooni kabona n'alinnya ku lusozi Koola olw'ekiragiro kya Mukama, n'afiira okwo. Abaana ba Isirayiri nga baakamaze emyaka ana okuva mu nsi y'e Misiri, mu mwezi ogwokutaano ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi. Era Alooni yali yaakamaze emyaka 123 bwe yafiira ku lusozi Koola. N'Omukanani, kabaka w'e Yaladi, eyatuulanga ebukiika obwa ddyo mu nsi ya Kanani, n'awulira abaana ba Isirayiri nga bajja. Ne basitula okuva ku lusozi Koola, ne basiisira e Zalumona. Ne basitula e Zalumona, ne basiisira e Punoni. Ne basitula e Punoni, ne basiisira e Yobosi. Ne basitula e Yobosi, ne basiisira e Iyeyabalimu ku mabbali ga Mowaabu. Ne basitula e Iyeyabalimu, ne basiisira e Dibonugaadi. Ne basitula e Dibonugaadi, ne basiisira e Yalumonudibulasaayimu. Ne basitula e Yalumonudibulasaayimu, ne basiisira ku nsozi Abalimu okwolekera Nebo. Ne basitula okuva ku nsozi Abalimu, ne basiisira mu nsenyi za Mowaabu ku Yoludaani e Yeriko. Ne basiisira ku Yoludaani okuva e Besuyesimosi okutuuka e Yaberisitimu mu nsenyi za Mowaabu. Mukama n'agambira Musa mu nsenyi za Mowaabu ku Yoludaani e Yeriko nti, Yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti, Bwe mulisomoka Yoludaani ne muyingira mu nsi ya Kanani, kale muligobamu bonna abatuula mu nsi mu maaso gammwe, Ne muzikiriza amayinja gaabwe gonna agaliko ebifaananyi, ne muzikiriza ebifaananyi byabwe byonna ebifumbe, ne musuulasuula ebifo byabwe byonna ebigulumivu, era mulirya ensi ne mutuula omwo, kubanga mmwe ngiwadde ensi okugirya. Era mulisikira ensi n'obululu ng'enda zammwe bwe ziri, abayinga obungi mulibawa obusika okusukkiriza, n'abatono olibawa obusika okukendeezaako, wonna wonna akalulu we kaligwirira omuntu, kale we waliba awawe, ng'ebika bya bakitammwe bwe biri bwe mulisika bwe mutyo. Naye bwe mutalikkiriza kugobamu abo abatuula mu nsi mu maaso gammwe, kale abo be mulisigaza ku bo banaabanga ng'ebifumita mu maaso gammwe, era ng'amaggwa mu mbiriizi zammwe, era banaabateganyanga mu nsi gye mulituulamu. Awo olulituuka, nga bwe nnali ndowooza okubakola bo, bwe ntyo bwe ndibakola mmwe.